eno eristi y'essimu za iPhone zotateekeddwa kubanga okwata mu 2025 nkikuddiramu iPhone mukaga zenkuteereddemu eno video amazima gali nti tezisaana kwesembereza okujjako ng'ogifuna ku bbeeyi ya wansi oba si ekyo nga n'omuntu gw'ogigulako asobola okuwa garanti naye ekitali ekyo wandikakkana nga ssente zo zifiiriddwa ate ng'onyigidde n'agiguzizza naye nga kyenjagala okutegeeza nti ne gw'onyigira si yabeera yagikola so kati njagala obeeremu ekkanya ng'ogula essimu zino sigamye nti togigula wabula bw'ogula emu ku zo wandyesanga mu bizibu bino bye ngenda okwogerako era bw'oba oyina emu ku ssimu zino obanga wali ogikutteko ngenda kusaba ogende mu maaso okomentingaawo so kati bw'oba omanyi oli mu kategori y'abantu abakuŋŋaanyizaamu kasente kaabwe ng'owulira oyagala weekwatire ku iPhone ekitone ennyo ogikozesa omwaka nga gumu ngenda kusaba eno lisiti gyegendereze oba si ekyo ojja kakasa lwaki n'abaawumeme balina genereeta ojja kumanya lwaki ne kazikola kampuni ya Apple yasalawo yeesonyiwe essimu zino ewatali kwetooloola katugende mu kifo eky'omukaaga nga muno mulimu iPhone zonna eziri wansi ewa iPhone X series okujjako ng'emu ku ssimu zino ogigula ogyagala bwagazi amazima gali nti essimu zino nkadde teberezamu essimu eyafuluma emyaka 7+ emabega kwegamba oba ali mu P7 obudde buno obeera mu vacation eya senior 6 kati eyo essimu gy'obeera oyagala okukwata anyway nga tuvudde ku kyokuba nti essimu zino zaddako ky'olina omanya tezikyafuna iOS updates ate n'ekirala ky'olina okumanya nti essimu zino zaali discontinued kyetegeeza nti Apple yeringa yazikuba mu kika anyway katugende mu kifo ekyokutaano mwe muli iPhone XR eno essimu giraba edduka eno ne Samsung Galaxy Note 7 zikwata kisooka mu kuvuganya okulaba eriwo esinga omusana okuba nti eyokya issue y'emu eyali ku 15 Pro ne 15 Pro Max lwakuba ekyo bamala ne bakitereeza nga beeyambisa software so kati okuddako eno XR tekuma kuba nti eyokya wabula eno osobola ogifumbirako ne kyahinajja anyway Apple yanditubuulidde lumu nti bali baagala kukola pass nga tuvudde ku issue ey'okubuguma enetera okuba ne screening eri unresponsive kyetegeeza nti etuuka ne freezinga ate n'ekirala erina issue ya battery omuliro guggwako mangu bw'oba omanyi wali okutte ku ssimu eno ngenda kusaba okumentingaawo bwe tweyongerayo ne tugenda mu kifo ekyokuna muno mwe muli iPhone 13 Pro Max eno ebizibu terina bingi okujjako bya screen randomly osobola okuba nga okyagikozesa screen neefuuka ya white ya pink oba neefuuka ya black ate nga oba oyina kola screen replacement anyway mu njogera ennyangu oba oyina ogenda ewa makanika ekitegeeza oba oyina okwongeramu ssente eyo katuveeyo okujjako screen issue naye 13 Pro Max terina nnyo buzibu bwe tugenda mu kifo ekyokusatu mwe muli iPhone 14 eno teyandibadde nnyo na buzibu naye eri overpriced ntegeeza ki nti omuntu akutta iPhone 14 na iPhone 13 mubeera mukutte essimu y'emu kyokka nga teyo 14 ya beyiko osinga ku 13 naye ng'essimu zino zirina sayizi y'emu zikozesa kamera zezimu era nga zirina chipu y'emu eyitibwa A15 Bionic so kati aguze 14 ne 13 mubeera mu kifo kyekimu then we tugenda mu namba 2 muno mwe muli iPhone 11 eno terina value for money kyolina okumanya nti eri masekati g'emitwalo 7 ku mitwalo 95 bw'oba oyagala eri clean naye ku ezo sente ofuna 4GB RAM ng'ogasseko mu ne 64GB storage kati simanyi muntu bw'okuŋŋaanya sente ezisukka mitwalo 5 n'ogenda katale k'essimu mu 2025 n'onoonya essimu ng'erina storage etaweza na 128 ate n'ekirala kyolina omanya nti essimu ezirina storage bweti zizibuwala nnyo okuba nti ogitunda n'oba ogenda kukola swap and top up bagivaluwinga nga sente zayo ziri wansi nnyo kati n'ekyo olina okuba ng'okyegendereza kwezi n'ekirala ezimu zirina battery issues so kati olina okwegendereza bw'oba ng'ogigula then we tugenda mu kifo ekisooka eno essimu gy'otalina kukwatirako ddala essimu egaggawaza bamakanika essimu nga buli agikwatako agirojjalulwe bwe tugenda mu kifo ekisooka mwe muli essimu zonna eza Android kati mu 2025 okyakola kino essimu eya Android anyway mbadde nsaaga mu kisooka tulinamu iPhone X series zonna bwe kiba kisoboka zeesonyiwe kubanga kuno kwali kugezesebwa okuva eri Apple kyonyo omanye nti eno ye seri eyasookera ddala okuba ne Face ID zino zi iPhones ezasooka okuba nga tezirina home button oba gamba lino epeesa lye twali tumanyi nnyo eri makati era zino z'essimu ezasooka okuba ne OLED screen eneekolebwa okuva mu Samsung so kati kwali kugezesebwa okuva eri Apple kubanga eno essimu yalinga bw'olaba experiment kwegamba balina challenges nnyingi mu ngeri emu oba endala eno essimu gy'osobola osanga nga terina Face ID eno essimu etalina battery nnungi eno kwegamba buli issue gy'omanyi okuviira ddala ku wifi ku software ku bluetooth kwegamba buli kimu osobola okisanga nga kiri ku ssimu eno si zonna wabula ezisinga ng'ate ziri waggulu w'emitwalo 6 oba ogenza okugigula storage ziteratambulira mu 64GB so kati nga bwe nkunnyonnyodde issue y'emu eri ku iPhone 11 bw'oba aliyo gikozesezzaako genda maaso okumentingaawo atamanyi iPhone X series muno mwe muli iPhone X iPhone XR iPhone XS ng'ogasseko ne iPhone XS Max then oba oyagala nkola lisiti y'essimu endala z'otalina ggula genda maaso okumentingaawo brand gy'olina nga bulijjo badde Tekinologiya UG I sign out.